abakimu kutuwa musayi gwa ali bajeyo omusayi batukebere bakebere omusajja bamuteya alime kubona abonera bwe ebintu byokugamba nti bakebere bibaddewo nnyo tebalina bwe bali bakebeddeko yadde okebera bakeberako government mbu manyize salo najje ebintu bitambudde bakerawo ne byakazuulawo byempulira baloya tewalina okubaawo kituufu ku byakakeberwako kakeberwako tewaliwo kituufu kiraga nti Hajji yakoze omwana tewali kiraga nti Hajji yakozesa omwana wadde n'omukwatako kiri kimu abagenzo ne bagamba nti bafamily bagambye nti musonyiwe Hajji fe tugenda bawamu kasente bawa kasente bamulaganyiza miliyoni 3 ate tebakikozebwa minisita omu bakoze ku baminisita 5 ne babajjuza ntulya nti batuwaabidde balina gye batuwaabidde tukole ki kati mu byonna bimala okukolebwa minisita bwabayambako wakwebwe obukadde 3 oba akazimbe obukadde 3 n'akazimbe babagambye basuubiza nti wavaayo tugenda bawa obukadde 3 n'akazimbe nti ffe tuli baaki tuli baganda be mutusonyiwe kati jukira badde baleeta kukwasa bano banyiza baminisita bongeremu amaanyi Hajji kyemmanyi bali mu kulinnya mugombeero ya Hajji kati balindowooza ne bajjula ne batandika okutta amabaluwa agagenda mu NGOs ezitaasa omukazi kati omukazi byonna abikola kulabika nti Hajji tafuna bbeiro bagamba bafuna enkumbi enkumbi yo kimanyi polisi yagigoba ate gweyizo polisi yagigoba indako enkumbi Hajji Tizula gye yaleeta nti omwana ate kati ebeeto y'obujuzi gwogireeta otya bwogireetera polisi yalina okujja n'egijjawo gwe tokwatako polisi yagoba enkumbi Hajji gye yaleeta omwana gye yakozesa kubanga ffe abakazi ffe abalina okuba nga tulina enkumbi zaffe nga tulina we tuzitegese n'ozigolola bulungi nnyo n'ogitereka n'olinda olunaku wegyoza bulungi nnyo n'ogigolola n'ogitegekera olunaku luli essaawa eyo kubanga buli ssaawa oba olina omusajja sigamba nti omuwa olunaku oba ki omusajja wayagalira nze ngamba omusajja wayagalira woolina okukola ki erina okuba nga eri standby ng'eri awo kati oyo omwana ye yeetegekeranga atya enkumbi ng'alinda taata we Hajji ono afulume komera ate mumusabire afune Hajjati omulungi asinga kuzuula ajja kumufuna kubanga ebijuujulu weebiri kati kulunda ndafuluma ng'obwongo bukoze eki bubugumiziddwako nti agenda kubeera abeera bwati tugenda muwugula kubiri toyinza okuba nga twamuwugudde dda kyogamba tebamutwalira mmere kiggo kamuwugula ku Celebrity Track Extra UG ogamba oti omulungi atulaba wale kubanga otugoberera n'okubanga atambula naffe mu nsonga zonna zitwazikuzaako naddala ez'amawulire agakwata ku muntu wa bulijjo olunaku olwaleero tukyali ku nsonga za Hajji ali mwizerwa ali mu komera ekigo ku nsonga ezigambibwa mbu yasobya ku mwana we ebigambo byogerwa bwogezi naye emboozi eno ogenza otuuka olunaku olwaleero Hajji yajja luli mu kooti n'addizibwa akumango ennaku z'omwezi 18 18 kulabika nti oba afuna okweyimirirwa oba omusango ogenda mu maaso byonna bikyali awo wakati ng'emboozi zonna zikyagenda mu maaso omukyala Zuula naye akyali mu mawulire akyagenda mu maaso n'amawulire era nga bwe yaganoonya akyagatambuliramu waliwo ate olunaku olwo olukeeredde waliwo abagambye okubanga mbu beeyise baganda ba Hajji ali baavule ne bagenda mu ofiisi ezimu ne bagamba nti muganda waffe yasobya ku mwana naye twagala musonyiwe wabeewo ekigenda mu maaso oba wabeeyo okusasulira byonna omukulu nagenda batutangaazamu atusigira ekifaananyi ku bigambo ebyogerwa nti Hajji ati yasitula abeeyita baganda ba Hajji ne bagenda mu ofiisi ezo ne bagamba nti muganda waabwe yasobya ku mwana kituufu kijja kitya nalwaki kibeerawo mukulu nsonzi okulaba buuza kuba tulaba Celebrity Track. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amannya Zammiru Ssentongo Baligeya. Weewaawo Hajji manyi tutambudde ffenna mu nsonga eno tutuuse wasofa nga tunagenda ku kiri kyembadde njogera batugana okwogera ku biri mu kooti naye twogera ku biri ebweru baffe tuyamba omuntu waffe
afulume baagana okugera ku biri mu kooti era ffe situbyogerako naye ffe tulwana muntu waffe akole ki aveeyo nga situkoze ku kina bali baagala muntu abeereyo naffe twagala muntu akole ki afulume twafunye ekizibu ky'amaanyi twaguddewo n'ensisi twagenze okutuukako mu bakulu eyo nga batugamba omuntu wammwe yakwata omuntu era baliyo abantu baffe abantu ba famire ya Hajji abagenze ne bakakasa nti yakwata omuntu bongere bali obusungu bajje batulumbe mu ngeri ennumbe yaki tubasaba ebitongole byonna bannange ebyo bulimba tewali muganda wa Hajji n'omu wadde mukwano gwo kuffe saidi yaffe kuba aba Hajji si bangi wano mu Uganda ekirungi famire ntono era twagisudde erimu ne tugitwalayo ne tubuuza abakyala nti ono yaliko nti teyali kubanga nawulire ne propaganda agamba nti akazimbe tukatunda Hajji tannatundako terina muntu n'omu teri atunda ebintu bya bugagga bwa Hajji n'omu era sikisuubirayo kale agamba nti twatunze aveeyo kubanga baloya babwereere kisirabo kitutunza kazimbe nti oba kiba kino kyabwe kya ssente tulina nnyo pressure ya ssente Mungu yayamba ali yekka buli kimu nsuubira statement ye gye yakola nga baawukana ne Hajji yamugamba Allah ajja kunnwanira kimmanyi Allah ali mu kulwanirira Hajji kubanga ebyo tetwandibitegedde omuntu n'osituka Hajji tebatugamba yasituka n'agenda mba minisita n'akaabamu n'addamu n'akaaba gali ge yakaaba amaziga n'akwasa abakyala bano ennaku ne Mr. Balamu tewali muganda wa Hajji yazzeeko wuwo tusaba abantu abo mubatukwatire oba mubatuleetere abagende bagamba ki yani abatwala bo bagamba nti bagendayo kulumiriza Hajji nti yakwata omwana bagendayo kulumiriza Hajji nti yakwata omwana era tusaba abo milioni 3 betwabiwulidde n'ennyumba ekizimbe kya Hajji Hajji talina kyagaba talinawo milioni 3 nti weziri balimbira ddala teri n'omwe kuffe saidi yaffe yazzeeyo nti abeegayirira nti mukole eki mutusonyiwe era oyo ayabalimbye tusaba abantu abo mwandibadde mubakwatira nawo immediately temwandibazze munakulwawo abagenzeeyo okugamba nti Hajji yakwata omwana nti bakkiriza muganda bwe yakwata omwana tebalina adde kakwate ku famire ya Hajji situbamanyi kubanga sayininga Hajji gwalekera ebintu gwe yabirekera waali omukyala muka Hajji waali awo baganda bali basatu abayetambulirwako ensonga zino ffe tuli ba mikwano naye twaguddewo ekigo twasanze abantu eyo nga waggulu mu gavumenti yaffe nga banyiivu gye tuli abali ku saidi ya Hajji mbu twakwate Hajji yakwata omwana twagala bagulirira tubawe ssente tuzijjewa twagala ali tubasaba mujjeyo ali mu mutwale bamukebere oba ebintu bizuuke nga mazima sitwagala kwekwekerera nti ate wali ali ajja balimba nti kitusaba kimu basawo be balina tulaga nti ali yakwata omwana oba teyakwata omwana ebyo mubiveeko gamba nti ffe tuyite ebbali tubagambe nti mukole eki abo bonna baffere bannange baffere mubatukwatire twagala nnyo mubatuleetere ekigendererwa ky'abano kiri ki baagala kunyiiza bali bakulu babayambe kuba eno batugambye nti omukyala yasookayo ggulo limu n'agwa wansi n'akaaba talina buyambi talina ssente omwana yakoze eki bamukwata enkeera ndowooza lwalo ng'omukyala amaze obbakwasa bambi bamukwatibbwako ennaku nga bw'ateeka abantu mu simpase ze zaakola enkeera ne waddayo abafere era kyemmanyi ani abasetinga era kyemmanyi era ludda luli olw'omukyala lwe lwajja nga lubuzaabuza baminisita nti ffe baganda ba Hajji bannange twabategedde Mungu yekka yalwanirira ali tewali mulala yenna kuba situbasobola ffe twandituse tutya wa minisita n'okumanya ebyo byonna mwafunye ku bifaananyi byaba beyita bafamire minisita balina obituwa kuba abakozi ba gavumenti sira muntu awanguzi n'omuleka mu bbanga nga tomukutte omuntu yenna awomu enguzi ku musango kati simanya tunaabajjawa ngaeyo mwaba tugambye gye bali mubatuleetere tubakwate bavunaanibwe ogw'okusasulira enguzi ng'ate omwana omusajja yakola ki ffe tubasaba kimu kutuwa musaayi gwa ali bajjeyo omusaayi
batukebere bakebere omusajja bamute aleme kubonaabonera bwe ebintu by'okugamba nti bakebere bibaddewo nnyo tebalina bwe bali bakebeddeko yadde okebera bakeberako gavumenti mbu manyize saaliwo najja ebintu bitambudde bakerawo naye byakazuulawo byempulira balooya tewalinawo kubaawo kituufu ku byakakeberwako kakeberwako tewaliwo kituufu kiraga nti Hajji yakozesa omwana tewali kiraga nti Hajji yakozesa omwana wadde n'omukwatako kati famire ya Hajji entuufu yagenze yatuukiriddeko abakulu bano bulungi ne babo banyonnyola bano abavudde ne beeyita nti bafamire oba we twandigambye abafere ne babuulira amazima twatuuseeko wa minisita omu nga mukambwe gye tuli twasene tugendayo namukambwe natugamba muve wano omusajja yakwata omwana yasoose tusomesa emisango gyayisemu mu gy'abaana tuwakanira abasajja yagayita wakanira abasajja ne tukkiriza nti abasajja tuyinza okukola buli kimu ekisoboka ye baali bamukubye enjiri nga akkiriza bulungi buli kimu nti kituufu omusajja yakola ki yakwata omwana naye Allah bw'asaasira bino nga ali wetugamba nti Allah yamusaasidde era yatambulirwako kuba yagamba nti Mungu ajja kunnwanira entalo zange tetwandibitegedde twategerera Allah gye yayisiza ate kumanya nti waliyo ate abagenzeeyo minisita n'atukambwalira nnyo tugamba muve wano omuntu wammwe yakola ki yakwata omwana ffe nga tusitula famire nemugamba minisita gumiikiriza famire ya Hajji ngimanyi Allah n'atuyamba ne bakkiriza ne bajja ne tubakwata abakyala abo ne tubaleeta mu maaso ge ne tugamba ku bano tulageeko ayakulaga nti yakugamba kuba nange kyanzigwako minisita n'agamba tekuli ne tumugamba ono yakwata ebiwandiiko bya Hajji kuba bali batandise propaganda akazimbe katundibwa kazimbe kyakebagaalina ayina wali ndooza emutundwe washingidde gye baali bagamba nti yatundiddwa n'ekizimbe kye maka si kizimbe maka nawo gali mutundwe mabega wa poliisi nago nga galo bagamba nti gatundibwa akati nga basuubizaako baminisita ekimu ku byo nti bwe mutuyambako tujja bbawa kino muta muganda waffe naye Balamu bangambye yatunyiigidde era tetunamula tanatuyitako tumiitinga kyembuuza kiri kimu abagenze ne bagamba nti bafamire bagambye nti musonyiwe Hajji ffe tugenda bbawamu kasente tugenda bbawa kasente bamulaganyiza milioni 3 ate tebakikoze baminisita omu bakoze ku baminisita 5 ne babajjuza ntulya nti batuwaabidde balina gye batuwaabidde tukole ki kati mu byonna bimala okukolebwa minisita bwabayambako wakwebwe bukadde 3 oba akazimbe obukadde 3 n'akazimbe bwe babagambye basuubizza nti wavaayo tugenda bawa obukadde 3 n'akazimbe nti ffe tuli baaki tuli baganda be mutusonyiwe kati jjukira badde baleeta kukwasa bano banyiiza baminisita bongeremu amaanyi Hajji kyemmanyi bali mu kulinnya mu mbeero ya Hajji kati balindowooza ne bajjula ne batandika okutta amabaluwa gagenda mu NGOs ezitaasa omukazi kati omukazi byonna abikola kulabika nti Hajji tafuna beyiro nakyo tuyamba gwe n'omusajja wuwo ate omulinamu abaana mutuufu kkiriza bbaawo akole ki aveeyo nga bw'oyogera kuba nze nkulaba nnyo wano oli mukwano gwange wano ku TikTok angoberera nebyayogera byonna mbigoberera nange oli mukwano gwange kati ku TikTok siri mukwano gwo mujja simu takugambangako ekintu kyonna tangambangako kuba talina kontakiti zange ndowooza taziina naye nga gwe wali best man nze nali best man anzi bino twakomaawo naye mawulire akulaba ndaba mwali mwesanzeeko face to face munaku zino no okuleka ku kooti namulengera bulengezi tuyamba gwe abaana baddeyo basome togamba nti ffe tugamba nti twagala Ali bamusibe bambi Ali oba yakwata omwana nange era ndi muzadde nga yakwata omwana Ali basibe naye oba teyakwata mwana aveeyo tusaba Ali Allah amusaasire aveeyo bwe twagenda mu kooti twasaba ki beyiro twasaba ki Ali nga 13 bagenda kumuzza ekitende bwe twali badde bamusomere batunoonya bujulizi kati kati bwe tugenda ekitende bagenda tubulira bujulizi bagenda tunoonya bujulizi bubujwayo poliisi etubulire tewa bujulizi buweddeyo babukasuke mu high court wano wetwali nga ku CPS kati ku CPS nga nakusomezi 18 tusabawo beyiro
bagenda n'otuwoza esandooza omusango ogwo inshallah bw'ajja bwe tugenda ekitende bagenda tubuulira ebyavudde mu kunoonyereza biba tebinajjula bamugambe eddeyo paka bakyatutwala awo tukyalinda bujulizi kati kyembuuza kiri kimu tebayinza tugamba tuddeyo paka kumala emyaka mulamba nga tuli kisoboka bya gavumenti webimanyi kubanga omusibe bandimuteredde wali kuba tebandifunye bujulizi tebafuna bujulizi ekajjansi bandimuteredde awo sereba lwaki ate bayongerayo amazima ate ndi bafuuka mubagamba nti omukazi muki katujulizi kati n'obonyabonya omuntu mu nkola eyo mutuufu kiruma naye batolina kyakkola obujulizi baagala bufaanana butya kubanga wandisibye omuntu nga obujulizi omaze obunoonyereza n'omuleeta mu kooti ng'olina kyogenda kati olwo bw'avaayo nga teyazza musango ani agenda omusasula n'ebiseera bye kati bw'avaayo katugambe nti avuddeyo nga talina musango ani agenda omusasula awo nange kyeneebuuza nange simanyi omukazi ebiseera abisse obulamu abusse erinnya alisse ekifaananyi kyonna ali talina kuddamu kweyagala obulamu bwe bwonna mu baana mu bantu mu nsi ekyo kyebamuteekako ekintu kinene nnyo kinene ddala kati kambuuzeemuko bwe tugenda eri nemamala otukalirwa bafunye obujulizi netukoma wano high court high court ebigenda kutuwaki beero gye twasaba gye tulinda bwegamba nti baga nti si wakuteebwa amale kuwoza amalinde paka wawoza nga tulinda tunalinda ki nga tulinda bujulizi bwabali paka ndowooza emyezi 6 bagiggwerayo mugaizi 6 oba 7 tugenda nakyo Allah kyabasaze oba tulina kyakukola akati kambuuzemu Hajji bwe weerekereza emirimu gyo nogaakobera okulwa mukwano gwo sofa ebintu bino bw'obiraba biri bitya muntu bino mbitunulako bwe nti bimmalamu amaanyi waliwo we nakaaba naye kati sikyakaaba bimmalamu amaanyi olw'okubeera n'omuntu gw'osula naye mu nju nga tomumanyi nti ayinza okukola ekintu ng'ekyo era kyanniyongera okutiira ddala abakyala ngeri gye batambulamu n'ebulamu bwabwe kyanniyongeza ddala okutya kibayita ekigambo omukyala kibayita omuntu omukyala oba kibayita omuntu seeka abakazi mbatiira ddala abakazi obatya mbatya era ndowooza mu mikono gyange mukimanyi wembeera naye kyankwasa ennaku ndaba ali mbeera naye juba atakwana tayina kuyitayo wadde omuntu ali yazimba asiiba awo musajja wattu ne buziba asiba kugaasi we bwe yazimba akaduuka ako kwe yateeka ejjuba akazigo kumwasula tavaawo awo si muntu wabakazi nnyo kirya si wabakazi alinawo omwana we n'omukozi we balimu abo kati bwoga nti anakwana ali yani wakati omuntu yandiba nomusigira ekifaananyi ky'ejjuba wakati tuli kubyawo ne Kampala alya obulamu bwe obusinga beera nnyo ejjuba ali Hajji ali si muntu wabakazi Allahu akbar sikulimba si muntu wabakazi kubanga singa ndibe n'omukazi omwana we mutabani mukulu yali mu business ne muganda we bantu abo aba balinako ensonyi nnyo ali nazimbye ddala kumpi tiga nti atugambe ali alina akaziga ebbali eyo munda gye yadda abakazi gyabayitira tabatunulako yekuumira mukazi we munda mu dduuka mwali mwennyini bw'ati mwe mulina omuzigo gwasula guli manju yaguzimba osala busazi n'oyingira ejjuba emugula ne poloti ne muzimba ojjuba bapangisa ettaka lya bbeeyi tetugula tupangisa ttaka abazimba kuba bagira myaka genda giba myaka mwaka bakulirizingawo basula ne palinga bannayuganda n'ozimbawo emyaka bwegigoye byonna biba bibye tono niyo wenga balosi bayinza okukkiriza naye nakupangisa bupangisa osigaire kubanga gye tukolerawo emirimu gyaffe ffe tubakolera ekibuga bo tebatunda ttaka nga wano mmanyi nti balinga wano ewaffe nti omusudani omusanga alina poloti wano weebiri n'ejjuba tebiriiyo ate kabbeeyi kapoloti ogulinza kati ngaffe we tuli kaduuka bwe kati tubangisa $3 4 buli mwezi $4 wano ye $1.5 naye nga gambye baati esente gyeri ejjuba zikyali nnyingi ng'ezaaluli abalina capital
teri sente tatawaana byaggwayo biri ebyedda. Kati Hajji wakolera wasula kumpi wasulira ddala ayitamu n'agenda emmanju mu nnyumba ye mu dduuka mwennyini ebintu byagi bisesa mu dduuka mwennyini wano wakoma wakwatira kasente kagundike wano munda wayingirira nga kizibu nnyo okuyisawo omukazi nti era tyange wasendawo nenga naye omukazi otalina kisa munda aggalira munda nayingira mu kisenge kino dduuka lino kisenge wasula si muntu w'abakazi si muntu w'abakazi asinga wadde n'omuntu w'abakazi banisanze abaana nti alina miliyoni ebbala alina abaana nga 8 wezi wano Kampala wesitammanyi naye Juba kumpitako nga alina kimulemeredde mu bintu by'okukozesa nga gamba nti disiti ziganye omusolo tugusasulawa Hajji bino ebyo kabyambitira jangu nnyambeko wano oba olusinga afunyeyo kasente agulayo akamotoka jangu nnyambe kino na kino n'ebyabakazi nno talina kyekyanzije Juba ebyange nembirekawo nenzija nfafagane n'omusajja wange kati gwe ennaku z'emirimu wagiwummuzaamu nagiwummuza ate nandikoze eki oli ku nsonga za musajja musiraamu bamute kati waba tateereddwa batateereddwa alla wabageze kuba singa mbivaamu bino ne bituzudde nga tutambula nenakanguubi ona fulufiga nyambye nnyo nanyambidde ddala kuba simanyi singa situmanyi we tuli singa teyabayamba singa Allah teyaleeta fulufiga kutuyamba singa situmanyi we tuli kuba ebyo byonna twabiguddeko nga yatuyambye mu nsonga zino era tusaba mulimu Allah bwe yawa Allah nga yawa omuntu birimu fulufiga oba yandibadde Allah singa yamwongerako okusoma kuli simanyi we yandibadde bamugezi kuba nalunde fulufiga bwe nti alina ekigambo kyaŋŋamba nendabanga ambuuse naye ate nga ye yambuuse dda mayiro zebyendowooleza wano nga ye yabuuseewo dda nanga Hajji kino nkirengeredde eri kiri bwe kiri era ogera otuwanga bwe kiri kino kiri bwe kiri ye atunula bw'ati embeera n'agisoma kati nze nkyali eno mabega mugamba muwakanya tebisoboka nagamba gwe tomanyi tuli eri mu maaso abasajja batuyise dda mu maaso naye naffe tugenda kuyita ate tugenda kubuukawo bubuusa aye tukole ki tubasinkane katusanga twetomedde nga ate nga byaŋŋambye byebituufu ate nga byakoze byebituufu mu budde bwabyo kuba singa situlina awaawo twetaagayo abantu bwe batyo Museveni atondeyo abantu bwe batyo baadivaiza abalungi abali mutuuka mu bantu omuntu atuuka mu bantu yamanye ekigenda mu maaso naye abantu abali mu maofiisi tebamanyi gurawundi ebintu bya Hajji bannaye bifuusemu bizibu nekirala kyenjagala okiryalinga wano ku mpewo mukyala nammere yampayiriza nali naye mu ofiisi tuli mu ofiisi ya pulezidenti nze gwe yagamba nti namugamba Hajji aleka yakwata omwana yetabisibiriimu namugamba nammere yali sanyumya na bigambo bibiri naye kuba bamala okutuka ne fulufiga ne bayomba nemugamba munnange wawulira sayidi yemu neffe totuwulirangako kati twali bakyakaana ne fulufiga nansininga nanga ajja tugende saayoga kigambo kye nakimu yabyogedde dde yagambye eki yabyogedde ku mpewo awo n'agamba waliwo omuganda wa Hajji ayaŋŋamba mbu Hajji yakwata omwana nze namuganda Hajji yakwata omwana naye tusaba otusonyiwe tuteese buteesa nze nammere ennaku zino nga yeefudde ki amanyi buli lwobuukira ebintu so nga nze nali namugamba nti tannawulirako sayidi yaffe namugamba tannawulirako sayidi yaffe nali nkyayogera saayogera na bigambo naye nenfuluma bwe nfulumiga nanga tugende era sina kinala kye nayongerako nali nsubira nansanga ebweru nalinda atusanga ebweru teyatusanga kati awo ye n'agamba nti wamugamba nti ajja namusanga nemugamba atusonyiwe nkiri yalinga kino mu mpewo abasonyiwe ngaani mbu ye atuyambeko tuteese n'omukyala kuba kati tebikyaliko kuteesa bino emirimu gy'ebyatuka tebikyaliko kuteesa obaani ate kyanyambye bulungi nammere abadde nnyo Masaka eyo yavuddeyo ddi kuba bintu by'e Kampala kyakala biguddemu bugwi nabe ennaku zino ayagala kubeera wakabi manyi sikwogera bubi bane muyambe bantu temugongera kukomerera muyambe bantu bw'obanga omuntu yakubuulidde ate nammere ayagala kubeera wakabi ennaku zino n'abaana bamuyisaamu eggaali tajja gisobola ate kati addira abantu abakola ate n'abakkakkanya omukyala yatuyamba singa Allah singa yayisiza mu fulufiga singa simanyi wendi
abo kati batukikako akutwala n'akutunulira bwani n'akunyinyimba tolina omugamba bani namere nga namere agenda kuyamba ki enkola yene bobo omutuuse kage aleka nga tuvudde mbyo kusaaga namere agenda kuyamba ayinza okuyamba president nesimanyi mutuuka kunti atukikako atya yakayamba bameka simanyi gwe yaya kyasobola kukola naawe kyogamba osotuuzaawo fulufiga ne namere niwagamba nti londa kwagenda okuyamba nolonda namere zinagenda kola lwentegeera era mu bino ebintu byentegeere nti muki omukozi wa gavumenti nali sikimanyi wallahi era sikiwulirangako abeere Masaka yakola TV eshatula ku TV ye Masaka nakyewuunya nnyo atule Masaka ku TV tetutemutunyinaako obuzibu ezino ensonga tuzitandise eno Kampala tetuzibaddemu e Kampala ne Masaka gye ziri ezaayo ne Masaka waliwo abaliyo waliwo abava ekijjabu emi genda bafuneko naye ze Kampala sooka ozireke nammeere abasajja bano babadde n'emboozi eno kuba yatandise kati gwogisanga mumakati tesina mumakati etuuse ng'enaatera okuggwayo kate gweoyagala giyingira olage nti eringa eyakatandika Masaka girobeerayo ku katono tumalize ensonga za Hajji nze namugabugabi muganda wange munnange tonawulirako sayidi yaffe naye gwe oli mutukomerera byotamanyi naŋŋamba kanzigye nkole ki kati nze okubeera ali ebweru muninde saamufuna chance emukola ki yakutemako ekigambo jasi natemako ekigambo nti ate ziradde mwegayirira kyannuma naye fulufiga muwabidde fulufiga nabo sibimanyi yamuwabidde kwali naye kyakamutemeko ekigambo bagambye yagize mwana we bwe yayogeddeko ate omwana tebamuteeka mu mboozi fe baloya batugamba bintu musango temukola ki naye ku ky'omwana ate kirala firiga simutegeera gambye mu dakiika 2 ngamaze okuwayo miliyoni nga 5 yayise balooya chip kola ku nammeere fulufiga gulo nabaddewo nabadde manyi byakusaagirira nagambye nammeere anoonya masanyalaze naye agenda gawulira wandisiga Masaka teri TikTok gyeri TikTok byonna gyebiri afunayo bamukyalizaako ate n'emisango egiriwo kati mingi osufuna omusango mulala gwobeerako Masaka eyo nokola TikTok live yo nga ojja kubukira ebyekampala abaana bajja kuyisaamu ekyali abere ku mwanyi Masaka by the way tuli ku mwanyi mukoma nsimbi waliwo abakadde bagobye mugundi kote byagobye maki byenala byawo kugundi era nero yabiwaaba nobiwaaba ensonga zikoleko yabiwaabaawo ne bakamale ne bamuwabula nti abakadde baali bafere ndowooza olaba naye kati yabamuwabula bulungi nammeere ekwata ku nsonga y'emmwanyi ekwatako nnyo kuba gw'oli w'ebuddu zino ensonga zino ezaffe za Hajji sooka ozireke zireke tibwazimanya maama kati sooka okwate ku nsonga ate saidi yaffe singa otuwulira bulungi singa ojjamu ekyokuyiga singa ofokasinga nnyo ku mmwanyi eyo kuba kati ennaku zino tubonge emmwanyi si eriko kati emmwanyi ne Masaka eyo ate era abantu balimiwe mmwanyi abantu batasobola tuyombesa tuvudde ku bintu ebikwata ku ggwanga tuli ku birala kati tukwatire ku mmwanyi naawe otandikirawo tujja kusapootinga tujja kukolera TikTok live nga tukunyonyola ku mmwanyi otunyonyole kati naye kati bino ensonga sooka ozireke ensonga mpanvu naye oyagala kusibisa muntu era omuntu mulimu yayingira ekikolimo Hajji ali eri akolimira omuncuno naye amusibisa naye akirowoozaako nga naawe kikusanga n'amuwagira nti n'amuwagira nawe nga kikusanga kikutomera lwaki oyingira byotamanyi omanyi omuntu alangibwa obwereere mu busiraamu saidi yaffe omuntu yenna alangibwa obwereere nga talina kyakoze wallahi bwakolimira bituuka bikwata omuntu abbiddwa era ebintu bino bimanyi emaali y'abamuleko tebagizanyirako emaali y'abamuleko gimanyi poloti mataka nga nfudde n'ojja ku maali y'abaana bange n'ogikwatako nti nga n'ettaka lyange naleka ali abaana bange ebintu ebyo oba obbidde ekikolimo ebyo Allah yazisigala obbirwanirira n'omuntu abbiddwa bwobbibwanga n'ogamba nti kale ali azamanyiziddwa n'omuntu anyigirizibwa kuba kati biba bikolimo kyemmanyi omukyalo naye ajja kutuuka yejjuse naye nsuubira n'omuntu ayingidde ekikolimo ekyo ng'agi teyazza kiyinza okukwatiramu nga tekibadde kyakutomera Hajji sikufunanga omukyalo oyo yali atambula eyo wansi eyo downtown eyo abantu ne bamusalako n'agamba nti waliwo abantu amutambulirako alimba era nange nawulidde nti yali abyeyiyiza abo bennyini abaleeta tikito abamukwata baali babe
ng'ayagala bamukube agende Bulaaya adduke mangu agende mu embassy ya America nabyo olidde mbu nange sibinaako bukaka abala ka visa ebintu byamutuulamu kuba bwe wagenda katulaba mulimu bye mutalaba madamu bye yatunyumizaawo Nakiwala kuba mweyo temwabikwata naffe sitwaliyo abaga nti Nakiwala yatuzaako emisango Nakiwala isaidi ya mukyala era yamuyita be bamunoonya si yakola ki Nakiwala n'asooka abuuza omukyala ogambye olina ki ogambye omwana bamukutte nti nabaana yavudde yamubuuza ekibuuzo nti omwana wamututte ali mu ddwaliro ki ebyo tetwabiraba Nakiwala yabitugambye omukyala napalapalanya nti omwana namuwadde akaweke n'amugamba nti gwe oli musawo omwana omuwa akaweke leeta empalula za ddwaliro zwakoze eki akaweke nga kayamba nti kekazzaawo nabaana eri kati bw'apalapalanya awo n'ayita abakamera gamuteekeeko byo byo ebirala ebibuuzo bino temwabiraba mu kusooka naye byalitugambye nze kasa nabuuza ebibuuzo byange bisatu nendaba nga ngenda kutomera kuba gundi yali mukwano gw'oyo Kalibbala anti kimanyi kubuuza kati yaleeta ensonga zino yabulirawa Kalibbala ndowooza mukazi wattu naye yatomera nga tamanyi kuba bw'otuuka ku Hajjati ate bw'omukyawa bubi nnyo omukyawa bubi nnyo bw'ofuuka mukwano gwa Hajjati bw'omukyawa oyinza obutaddamu nawonya buli wakyo bw'abaana okumulabako bwageze kuba kati yaleetera Kalibbala ebizibu ate abiri mukazi wattu kati obuzibu bwe twafuna mu mukyalo oyo naye agenda sigazaani simanyi abantu ba famire ye buti teyinayo famire n'omu yadde muntu famire Hajji Kintu taata w'abaana abaasooka yatugamba gye bali nze nali sibamanyi nga tebuugira omumanyi emizannyo gye naye nalabyeko ne baŋŋamba awo muganda we yavuddeyo n'amunyumyako ebitendo bingi byakoze byabazze akola azze akola ate tuna naye batugambye awo si kisa kya Mukama onoosonyiwa okuteekamu byonna bye batubuulidde ebisinga mu makati ga Hajji wano yatugambye kisa kya Mukama era gwe bajjangono yatugambye mbu sibinaako bukakafu mu makati kati awo yakozeeyo embaga alina gwe yakudde embaga naye omusajja oyo naye tunaamumanya tusaba tumumanya naye batugambye Nambeene yaliyo Namere Namere amanyi Hajjati ng'omuntu Essembabule yaliyo nga bamukuba embaga yapangisayo ka hoteri n'akubako omusajja naye babituwadde n'embaga yaliyo naye ebintu batikkanga bateeka kuki batikkanga bateeka ku tuleera ng'apangisiza ka hoteri byaddala byaddala wano wakati wano makkati awo Hajji wabedde ejjuba emyezi 6 ffe twewuunyiza nnyo naye abitugambe ekisa kya Mukama naga nti embaga yabadde Essembabule naye twabitegedde bingi twatwandibadde tumanya bintu bingi naye bagawonyigiriza ennyindo ogireeta omusaayi omanya bingi kuba Hajjati balesomedde Hajjati amaserebu bw'atyo serebu superstar yafuuka serebu nakyewuunyiza obusinga kwebakubulya buli omu ajja atenda buteezi oyo ze mumanyi bwendi ze mumanyidde wano gwe ensonga za Hajjati omanyi guno omusango gukutuuka naawe negukutabula gwakutabudde dda naye Allah tusasire yoyo omusango tuli bagumu inshallah tuli bagumu soka tubadde tutangaazamu ku nsonga y'abo abavudde ne bagamba nti famire ya Hajji yagenze baminisita nesabayo ssente ekyo kyali kikubyewala ennyo nti bannange ffe twagala baka ssente mujje mukawenze bakampe kati tebasaba kampa nze miliyoni 3 walwana bagambye mbunze nalya ku mboozi eno bannaye nze addukanya bino naye tetulina gwe twali tuwadde banyonyole Hajji bino byonna feva ya Hajji Allah yekka yali mu nsonga ze buli gwe nkubira ne ngamba kino oba buli ankubira anoonya bunoonya kukola ki tetulinaayo nera ntunde mu kamera tetulinayo gwe twali tuwadde wadde 10 mu mbeera tunaziwani tunalekani yo bozijjeewa ziba mmeka za kumansa katwakola mmeka nti muyina mpitirivu singa kumbi tekaweddeewo mugaba era zivaawa naye ze njala bampeeyo ze bampa Allah yayamba mbadde nsaba Hajji
bwe mubanga mulina be muwaayo leero nebbanga muganda wange nange ezokulya mpamantemba nange mbadde nsaba mirimu gyavaawo nange nfunire obukadde nga bonna Allahu akbar nze nange ekikopo nyongera okukola ki ate nogikuba tuziina anti mugaba ssente musango Hajji seeka tetuziina tetulina gwe twali tuwadde Allah ye kati tetuwa n'ab'e Bulaaya nowane we Dubai nowawa muyina buwumbi Allah mulimu bafanda Allah era nze mbadde nsaba Hajji nga tuli wano maaso ga kamera ennyaa zange sooka okola otya ozimpe nkuba ekikopo kya World Cup wapi tetuziina tetulina ssente bakanya kulaba nga amaanyi nyongera tuziina twewa mirembe tuzirabika ne tuziina bakanya kulaba nga omusajja agamba nti Hajji yalya mbaako ekikugamba ene mabega nze neewuunya Hajji ogenda awo ennamba kati bannayo n'owaani olekaani tugenda okulambula Hajji ng'ennamba egenza okumulambulako be tutamanyi Hajji baatasuubira kulabako be yali alaba ku mikutu kugamba Mungu yamuwadde ekigambo kino ayinza okuba ono yamweddamu alowooza agenda kwonona linnya n'alizimba zimbe n'azimba zimbe kyamukoledde saba Allah amusaasira osanga yamuwonya kufa singa ali bweru kati singa kiri kitya singa bamutire bweru n'emmoloka emukuba n'emutta nga tomanyi akabenje kabaddewo kisoboka nga kaseetingi ko betuliko bano si bantu wanseri gye batu oyita wano bayita wano oyita wano bayita wano nze neewuunyizza nnyo awoko kacye tuzoza okutangaza bannaayi teriiyo wa famire yazzeeko wa minisita n'asaba ki tusaba abantu abo mubatukwatire nga gavumenti oli ajja ogamba nti tusasudde enguzi bamukwate bakwate abantu abo era abo bandi badde tebavaawo okusinga ogenda okunyigiriza Hajji nti omukazi abakabiza newazo ne famire aye n'oleka oli wa famire ng'ayinaayina azze okusasula enguzi ate n'oluma obanga takulina kyakoze oli wajja okukabira ewuwo nti sonyiwa Hajji tulina ssente eyo banguzi mukwatirewo immediately bamukwatirewo oba olinda ki abadde tavana mu ngalo zammwe awo munyweze nga mutuyita ono muganda wammwe nti naye kugambugamba nti olina gye n'akulimba n'akufera nawugamba nti ate ffe tukiri emabega tetukiri mabega bannange tetukiriimu ensonga za Hajji bali abantu nga bana babirimu banna bwe bati fe okujjako fe abajerebujerebu naye abasigadde bali bana ababifumba abali wansi bali bana be babirimu abazipika naye nga teri mulala teri tebabalimba ensonga bwezze bwe tuzitambuza olunaku olwaleero kasa tufunye kuba twede tulitanso biwulira eyo naye ngaakano yenze eddala Hajji atubuulire ng'omanyi natya nnyo nalabako awo mada waliwo omukyala awo okulanama akazimbe katundibwa nemubuuza ani yabijjeewa nembula n'omukyala nakazimbe tulaba mugenze eggula bantu esente zembadde mbaziweddeyo kati mutunda kazimbe tuzimba bizimbe ng'okitunda ngaani nga okitunda ngaani twageza okutuuka eyo nti abaaye omuntu badde batuwa ssente ne banne baminisita baffe mukoleeko nammwe ebintu ebimu mufuuka abantu abali siriyas ebintu bireme kusigalira awo twagalako ebintu nga birabika awo mwate mukwatebwe fi mubabaka mutuba mutya enguzi nene muleka abantu bate ne bayinaayina ne bavaako mu ngalo tebalimye ne baminisita nga bataano bebatadde mu ddagala ne babalimbira awo bange nti mukama waffe Balamu ate yadde mukambwe nnyo kye kyasinze obumutabula okumutabula omukyala kaaba ate ffe tuve tugende tumuwe ssente saidi yaffe musaidi yaffe egenda muwa ssente alimba nnyo balimba nande wantwiseeko munnange n'obuuza ani ali mu nsonga zino oyo wandibadde omutukwatira bwe vi ne tulaba firimu n'otegeera obulimba obuli emabega wa kino ekintu nkugambye ekintu kino kya bulimba si bya ddala byonna bye bafeekinga kati tetukyakkiriza katwatire n'okutya alibayinza n'omubako omusaayi bagende mukomera mugyeko omusaayi bagufuuye ku ngoye zaabwe kuba tubisuubira ekibu kyatuukire tubisuubira bafuna enkumbi enkumbi yo kimanyi polisi yagigoba ate gwoyizo polisi yagigoba indako enkumbi haja tizula gye yaleeta nti omwana ate kati ebeeteyo obujuzi gwogireeta otya bwogireeta polisi yalina okujja n'egijjawo
gwe tokwatako. Polisi yagoba enkumbi. Hajja tije yaleeteyo Hajji gasanyu yagobwa. Omwana gye yakozesa. Naye ogamba otya nti omwana abantu bali bebuuza mbu omwana bakyaba n'enkumbi. Kati polisi yagaa twala enkumbi yo tuleetera. Ate nga gwogireese. Polisi erina okujja ne marking wano ne gaa tugijje wano. Tugijje wano era banakubuuza kati enkumbi yagyetya ku polisi. Ng'omugamba otya. Tojja olaba omuntu bamuttirawo polisi emala kutuuka. Nesookegira naye ng'omuntu afiira awo. Tegeza ebyenkumbi baabikoba. Tabiriyo. Naye nange neebuuza enkumbi. Enkumbi omuntu ayetegekera enkumbi gomumanye gwogenda okukwata. Tetuganye banaye si kirungi naye. Si kirungi. Omwana yategeka enkumbi. Enkumbi yafuuka enkumbi. Ko polisi yagaye temutuwa nkumbi. Temutuwa nkumbi ng'ogireeta yaki. Gwogyosudde n'oleeta. Ndi ndeese obujulizi banaye. Obulala. Owa polisi. Eno ye enkumbi omwana Hajji yakozesa batwalira Balamu. Era Balamu enkumbi yakitandika enkumbi. Twali ffenna waggulu eyo. Nagamba omukazi awaddeyo enkumbi yakozesebwa okukwira ngo naye nga bya bulimba byonna. Ebyo byonna no biri mu musango. Oyo mukwano gwange naye mulungi nnyo. Aliwa. Oyo mukwano gwa Ali era neiba waffe naye we Juba naye. Oyo Juba. Amanyi Ali obita Rosette. Rosette nkusaba gyeko mu kamera. Wama Rosette soko gye wano katono. Yakubemu olwali. Soko gye wano katono Rosette. Batugambye mbu Ali ye n'abakali. Mwakano? Abeera nako ngenda mu wakane. Bangambye mbu Ali n'abakazi jasi bamuwayiriza. Kati uno mukazi abeera Juba. Ali wali omulabyeko n'omukazi asulawa. Byenjogedde bina bya bulimba. Owakajja. Ne wabeera mukazi n'ennyumba gye yazimba mwasula. Hajji asula Juba. Ku kiyinja. Waitawo ku kiyinja. Ffe tuyita. Naye omusajja oyo yanema okutegeera. Bw'atuuka Juba amininga bizinensi ze. Toyinza mulaba wabweru. N'emmere abaana be bagimuleeterawa mu nnyumba. Nga bwe nayogera luli sikyusaamu. Ne wooba omuyise nti jangu tulye emmere takkiriza. Takkiriza abeera mu nnyumba ye. Okukemaakemayo ng'omukazi. Naye kati natuuse okwetegereza. Nti embeera ebadde ng'emulemesa okuba ng'ataffe atwetabamu. Naffe oba oluusi tulya oba oli awo twandisiramuse ne tutoora shahada ne tuba nga ddala naffe tuyina kye tumufunyeemu nga ffe. Naye Zuura yakola akantu. Zuura nze mutya yakola akantu. Hajji kubeera ng'ali bw'ati ng'alowooza Zuura yekka buli kaseera gwe tokiraba nti wabaawo akantu awo. Mwabeeranga ne Hajji Juba. Nga talozi tasobola kusemberera mukazi yenna. Ng'asemberera waaki. Taba naye. Takkiriza. Hajji yamukola. Nawulidde furufiga. Nawulidde ng'agamba mbu agenda eyo buyuko kirabika buyuko waliyo ekyamanane. Ajja kati. Nange mbadde nina enteekateeka egamba singa mbadde mpagira Zuura. Singa mbadde mpagira Zuura. Nange nandimwebuuzizzaako nange n'embosa owange. Gwirindako nawe oyagala abeere bw'ati. Abantu bonna kye banoonya. Kwegamba kubanga nakati Hajji ali mu kkomera naye tuli mu bweraliikirivu. Ndaba amawulire nti ayinza okukola ki okudda eno. Kwegamba nange ndi wano byansobedde dda. Hajji ayinza okudda omukyalo n'ali mu kumuwonya. Tugambye mbu ayinza okuddayo naye nze temukiwagira. Naddayo oba Hajji tukube mukube. Nange namwe engeri Hajji gye yeeyisaamu eri abakyala kino kyandimumaze n'akakkana kuba twaliko n'omukyala we omwawe ekiggolo twagenda okulaba Hajji. Ne mugamba tofaayo boyfriend ajja kuvaayo. Naye omukazi yagamba okusinziira ku Zuula empisa z'alina azaazikola ate si mulundi gumu kati ali mu mirundi ng'esatu kati abadde alinnya gwakuna lwakuba nti ennaku z'omubbi gaba mmeka? Ana. Naye omukazi n'agamba tekirina buzibu singa aba avuddeyo ne bw'aba awasiza omulala naye nga saani nga si Zuura. Tokiraba nti omukazi oyo omusajja oyo mazima abadde mukakama eri Zuura. Oyo mukwano gwammwe muwaŋŋadde naye Juba mubeera naye buli kaseera. Muntu kikaaki mu bulamu bwa bulijjo ng'oggyeko bino ebyabakyala biki? Musajja mukozi. Anoonyeza famire y'okubaawo obulungi. Era musajja wa buvunaanyizibwa. Omusajja atagatta bintu mu bizinensi ze kwegamba afokasinga ku ki?
ku business nze kye mumanyiko tole twogera ku kigambo ky'enkumbi wali n'oseka enkumbi girekenze enkumbi yankutule nywanto y'ebbeere era nina enywanteegi enkumbi yamala amaanyi kubanga tosobola kuŋŋamba nti rape n'okukozesebwa byanjawulo. Hajji yakozesezza omwana oba nti yakutte omwana tolaba nti byanjawulo. Kati omuntu nga bamuteekako ogw'okukwata tali ku defilement kati basobola okukwata ne bakusanga ng'olina enkumbi oba omusajja ajja nga bw'olaba egundi eno oba embuzi oba enkoko weegwire enkoko weegwire enkoko n'egiraagira mangu awo neekola ki neevaako. Nze ngamba Hajji bwe yabadde ng'akikola. Kaakati ate bw'aba nga yali ayina enkumbi ekyo kitegeeza ki? Kubanga ffe abakazi ffe abalina okuba nga tulina enkumbi zaffe nga tulina we tuzitegese n'ozigolola bulungi nnyo n'ogitereka n'olinda olunaku. Ojooza bulungi nnyo n'ogigolola n'ogitegekera olunaku luli essaawa eyo kubanga buli ssaawa oba olina omusajja sigamba nti omuwa olunaku oba ki. Omusajja waayagalira nze ngamba omusajja waayagalira woolina okukola ki? Erina okuba ng'eri standby ng'eri awo. Kati oyo omwana ye yeetegekeranga atya enkumbi ng'alinda taata we. Ekitegeeza Zuula ayagala kutulimba nze nga bwe ndaba yali omwana yamugabira Hajji mu kyama kati yanyiize bunyiizi n'ayagala okukyankalanya ebintu nga ye yamuwa enkumbi eyo n'agitegeka. Nakyo kisoboka. Bwe tokiraba kubanga mpuliddeko ka odiyo akamu nti bw'olingiza eno mu gundi y'omwana Zuula yagamba bw'obula okulaba n'abaana nakiwulidde furufiga akyogera bw'ogira bw'oti obula okulaba ki n'abaana kitegeeza omuntu w'otuukira okubeera bw'otyo n'obeera bw'otyo kitegeeza maama wo yaba yakutegekera enkumbi era Zuula yamanya omwana oyo abadde amukozesa nga si Hajji. Ekyo njagala nkikubuulire yamumanyi yamumanyi kubanga olulala mbu yasangibwako n'omuvubuka mu nnyumba naye nga Zuula yamutegesa omuvubuka oyo n'amugamba omwana nti abeere n'omuvubuka oyo mu nnyumba. Kati Zuula n'abanga abakutte. Kati bwe yabakwata mu n'abajjamu miliyoni oba zaali meka oba 2. Kati kwegamba omwana bwe yamuzaala n'asalawo amufuule bizinensi yamufuula bizinensi nze bwe ndaba okusinziira ku bigambo ebijja byogerwa. Eyagundi Hajji ate tewawulire nti alina be yali amusayiningisa ku mpaka ye gyemeze gye taata Nisha tetwamulaba wali waggulu n'atugamba okusinziira nga bwewawulidde nti ebyapa biki byonna abadde nga ajja amuvuruga bw'ati era bw'atyo bw'atetenkanyizanga ne Hajji n'ayagala okukola ki okwagala okubba Hajji. Kati Hajji omulaba nti ne mu odiyo ze akugamba mbu ye yagamba nze oba okola kyokola kikole naye nze simanyi gy'obijje. Kitegeeza omukazi twawulira nti yali ayagala kukola ki kwawukana ne Hajji naye ng'ayagala amuwe ki amuwe ebintu. Fe we tuwulira era ne batabanyi be bwe batugamba. Kati ejjubba kiri kitya bizinensi zaayimirira? Bizinensi etambula naye era nga bw'omanyi nti omusigire bw'aba nga ono abadde akitambuza nannyini era tetusobola kubeera nga bwe kibadde nga kitambula bulijjo kubanga kati waliwo abaana be. Naye jjukira bwe baba bamanyi nti omutwe weeguli yabadde agira okunona ecupa ze zino eza gaasi azitika n'amanya nti kati eno oloola egenze kati tekikyali bwe kityo nga bwe kibadde. Kati bizinensi tesobola kutambula bulungi ng'omusajja oyo ali mu kkomera. Kati bannayuganda batulabye eyo muyinza bagamba ki nga mu mikwano gya Hajji mu kaseera kano kaalimu abatulaba essaawa ze? Fe ababa mu ngeri ki? Jasinga abali abatulaba nga batidde pressure zibakuba kugambo ki muyinza okubalekera ng'ali eyo atidde agamba musajja talina abamu bali baga talina musango baga alina omusango nga mmwe aba mu mikwano gya Hajji muyinza bagamba ki abali abatulaba? Wanjisa kati kyoba omanya nti n'abatamanyi kusaba abatulaba ejjuba abatulaba buli wamu mu Uganda muno n'abadde tamanyi kusaba nze nkugamba nti Hajji yayigiriza abantu okusaba kubanga buli muntu ali ku viivi asabira Hajji okuva mu kkomera. Nze kyendaba ekiri mu nsi yonna kwegamba kano kafuuse nga kalulu
alinga Besigye kati nani ne Museveni era kati olunaddako ojja kulaba nga Yero akoze eki Yero nga yeewangudde nze ngamba awo we nalondera awo ne bulijjo nnonda naye ngezezaako obugeza olw'okuba nti ono yamwesimbako wano juzi nze saagala muyisa mu kamwa kange simwagalira ddala saagala namulabako oba okiwulira ono yeesimba ku pulezidenti juzi okumanya nti simwagala saagala namuyisa mu kamwa kange kati ova laba nkozesezza Besigye nani ne Museveni tontawanya njagadde mugereze kati ffe kye twandigambye Bannayuganda abatulaba tusaba musabire Hajji esaala gye tusaba nze kyeŋŋamba Bannayuganda ab'e Juba Bajasi Barukiya ba Aisha ba Mama Kuruzi Polini Kembabazi Polini oyo Baby Polini ne ba Aisha abo bonna ba Aisha ntale bonna mbasaba buli omu bonna basiteera bonna ab'emmerekiya bonna bakozi bannanga abali mu speya era nga ba business women ne ba business men nga Hajji waffe mwizeera buli omu asabe mu lulimi lwe buli omu asabe mu ddiini ye Hajji ono afulume komera ate mumusabire afune hajati omulungi asinga kuzuula ajja kumufuna kubanga ebijuujulu weebiri kati ku luno ndafuluma ng'obwongo bukoze eki bubugumiziddwako agenda kubeera abeera bwati tugenda muwugula kubiri toyinza okuba nga twamuwugudde dda kyogamba tebamutwalira mmere kiggo kamuwugula era nsaba mubasabire mwenna mugundi mu ddiini zammwe ate musabire Hajji afune ajati omulungi asinga kuzuula 10 ku kinnaakyo gwatagenda kuddamu kwejjusa nti atajjukirani agenda okwerabiza gundi zuura agenda omwerabiza zuura nze kyensaba ab'e Juba mwenna mufukamire buli omu asabe mu ddiini ye ne mu lulimi lwe okusingira ddala Siteera Emerekiya nga bwe ŋŋambye ba Aisha Ntale ba Justine Nakanjako ba Rukiya mwenna ne bajjajja bire Hajji afulume komera Kembabazi Polini Mama Kuruzi Baby nkusaba osabire Hajji mu Runyankole nkubyewo nnyo yawo mpola kubanga nze mmanyi nti esaala y'Olukiga Katonda ebiseera ebisinga agiwulira nnyo amiina tuli bayitirivu ate nga bijuujulu byereere byonna si bifumbo kati ku luno Hajji tusaba afulume komera tumukolere ku pate nze nandisabye singa tufunayo abantu bane Mukama ng'omulamuzi Mukama amukakanyiza n'afulumya Hajji twandimutwalidde mu bbanga ne tusooka ne tusanyalaza ekibuga nga tumutwala ewuwe mutundwe gye tumutwala Juba kaakati tugenda mutwalira mu nnyonyi Juba yonna ndowooza ejja mukima wali eri ku Bombandiya bonna abakyala abo bajje bamusinkane bamuwero kamingo okuyingira Juba tukole Juba okumanya twagala Hajji akomewo mu mirembe tugenda namukolera pate mu Lusiraamu wadde ffe tetuli basiraamu kale we tuba bakutoora shahada tujja kutoora shahada waliyo namulala yangambye atoota shahada lwa Hajji nange njagala kusiramuka bannange nange njagala kukyuka ate erinnya nalifuna dda era buli wompitalo zeeti ntabuka Latifa iye byenjagala sebo Juba tubonyebonye nnyo ate abantu abasinga bakikwala Juba teri ssente simanyi sente zabisirani nze kikiwakanyiza ddala n'abantu enda balina endowooza eyo sente gye ziri ng'owajja kukola ate Hajji huyo mugagga sente zino zivudde Juba mugagga
mugagga ye kati nze tondaba guno omubiri gwa gunde gwakuzanya okwata iPhone eziriko okitegeera ekintu ekyo yiino waneeno sikwata simu za nkoko ogiraba kati owejjuba woba tolina sente okwata eno essimu twabuuka mirambo oba okiwulira ekintu ekyo twagenda ejjubba eyo ng'abantu bafa babatira ddala seeka twabonaabona nnyo twabona nnyo naye emboozi eyo bami nabadde sinabagenda kufufiga yantuteko owamukula Mike Mukula n'atusomesa bingi n'atulaga ate nga byanyumya nze kubanga ensi embadde ffe tutambula ensi tutambula Dubai njimanyi Juba njimanyi Juba teriyo mwana atalinye ku nnyonyi gyali taliyo siteera asiiba mu nnyonyi alinganga eyazifuula obugaali Kembabazi Pauline tazivaamu omuntu yandereko ku Kembabazi Pauline omwagala njagala Pauline oyo tava mu nnyonyi abaana nja kubakulaga bonna tebava mu nnyonyi barukiya abaani bonna abaana ba Aisha tebava mu nnyonyi kati oŋŋamba otya mbu ejjuba teri ssente oŋŋamba otya mbu ejjuba teri ssente nga tufaanana bwe tuti okiraba ekintu ekyo omubiri n'ofuuka figalesi lwa ssente ze zinfudde figalesi kuba ndyanga kwegamba nga bwenjagala kyesinaba kulyako omusota siina kyenneeguya abaana nateeka wali nazaala kati ndya buli ze zinfudde biki byensala nsala biki ze zibonyabonya ali ze zimubonyabonya oba okiwulira n'olya enkoko n'ofuna amasavu mangi mu mubiri yena n'owulira nga n'okussa tokyassa ate era n'oteekamu sente nti ogajjemu kwegamba sente yembonyabonya ate neddamu neerwana neefulumya amasavu n'enzizaamu kwegamba sente zitufuukidde sente n'akava mu nnyonyi juzi wano n'akawoowo okawulira tokawulira nkyawunya nnyonyi oba okiwulira kati ng'ombuulira nti ndi mwavu kuki Hati uliagizo gamba oyo yepankire eyo chaka chavu kirimba nedda mukwa kati bakaka sente diriwo sente diriwo sumulule so watayagala kumana ojja kumana nga nzikugabidde baga yesumulule ensawo omwala mu atorabye esimu orabye esimu bangamye pesa ompere orabye esimu muno mulimu sente za furufiga muno mulimu sente za furufiga leka sente za furufiga tozuzanyira onoyo muwe no mutegedde naye furufiga wakubiri oraba kati kenkutegedde ate kyoba okola ojja kulya ezange bw'onooba ontegedde njagala ontegeera olye ku zange omugagga toyogera bigambo bingi kwale tano muweyo njagala ntegeera engeri gye naakamusanga ntegeera olye ku ki nkutegedde kati olye ku sente zange nkutegedde omugagga towuza nnyo ojja kutegeera muweko muwe tano sente zino zonna za furufiga njagala nnyo kyayagala olwaleero olwo omukyala naye atuyisaawo atuuku ssente gundi ono wakiseka yani omukyala w'ebyemmotoka entono Silivia bana Silivia ekiri waffe tukirinze oba tukirinde nga Hajji avuddeyo nange mulabi anyirira okufa ayina oyo Silivia omulaba Silivia omulaba yatuyisa atuuku ssente mukama yamuwa ezadde nga ddungi nnyo abaana tebabala baana naye abaana Silivia bazadde alinganga embeerera alinga atazaalangako Silivia ayina abaana te bonna banyirira balungi ayagala omusajja we Silivia n'omusajja we oyagala kwogera ku bba wa Silivia ebyo tubijjemu kubanga ayinza n'okutta ayagala omusajja we ze mumanyi maama yatugambye gula jja naye omugagga kati nga bwe tukusiibula omugagga munsiibule ogenda kutuwa ku sente nze kati nga bw'omanyi nti awuliriza nga bw'omanyi nti embeera y'ensi eno si nnungi ekyo naawe okimanyi nandikusabye nti bwe mba nkuwa sente zino siina zikuweera mu kamera amaaso g'abantu mabi tujja kudda ebbali nze ngatya ate nze nanyini kasawo nze nanyini kasawo kiriza tudde ebbali nkusimba omusente omusimbi okitegedde ekintu
naye akatalekeka bannaye nga bwe mbakubiriza beegayiridde musabire Hajji buli omu mu lulimi lwe buli omu mu ssaala gy'ategeera mu ddiini ye Hajji afulume ki ekomera ffe twagala Hajji akole ki afulume komera bino oze tubitegedde ate saabikugambira babadde batuyise wansi nga bagenze bagayiba minisita famire yaffe yageze nekyalira baani famire ya Hajji yakyalidde baminisita bali ne bagaa tugenda bawa kazimbe ne miliyoni 3 ndubiveeko ne bali babadde bafere nabiwulidde nempulira nga ntidde ne nga ate bano banvuddemu nze nfane Hajji balimba byonna byabulimba byonna era nagamu ate nze nakino kankyogere mu kamera oba Hajji yalya oba teyalya nze ngwa naye kuba ekisooka mumanyi kale kanswale oluvannyuma lw'okusala ebitali bituufu bajja kusala ebitali bituufu naye nze nfane Hajji siva ku Hajji Baby Pauline namutumidde ddako embabazi omwana w'ebushenyi nentumira ku Sande Sebuufu mukwano gwange omulungi nentumira Rukiya nentumira Jevisi Jajja Musa nentumira Deusi nentumira Chelsea ne Faawu ne mukuru Twaha omusiraamu waffe ono Twaha waffe ne Swaibu chairman waffe w'abana Uganda okwatarabara n'abasudani bonna wadde tebamanyi lulimi kubanga mwenoonya ssente siyinza butabatumira ndumanyi bulungi ana Salimu Juba Kulu Nasta Juba Kura na Salimu yita Naibu yita Shedidi ana Rosette ana fi Uganda ndi mu Uganda ntumidde abasudani bonna kubanga yensi yange genzija mu sente anti nze Rosette bamanyi kati nentumira abana Uganda bonna ne besoogedde manya mwenna tubaagala nnyo Mukama abakuume era nga bwe munoonya ssente Mukama azibowe mu bungi amina Hajji sibula abantu dakiike mbasibuddeko bannange bino bino bimulaba si bituufu bantu b'ejjuba mu mayisa zaffe gye tuzijja n'embeera gye tuyitamu nze ssebo nayitako mu maggwa ku covid era nentunuulira neŋŋamba nti era Rosette nze kyanzijja ku wansi Rosette noŋŋamba Hajji tolina ssente naye mpita waggulu nayita munabonaabona mu covid abasajja bampisa mu maggwa eyo ne mu gundi saagadde kubyona ne bababuusa gundi bambuuza biki nempona bulya nga Jubba entamye agitegedde nentama naye gyeyo sina kyakukola gye nzija ssente kale neŋŋamba embonano gye tubonyeebonyeemu ffenna twekwata ekitole tukwate ssente zaffe tuzikumi banaye wabaayo munnaffe ng'afunye ekizibu tukwatirenga wamu nebegamba nti Hajji gyali gundi mwenna mukwate kibakwateko nga bwe mukola bintu byaffe nga bwekola ejjubba nga bwe mubimanyi mwami Katemba yo tujagala ne siriyo meeting mwakatula kumpi meeting nga mmeka nga siriyo nange sibadde embaga tugenda gundi Kamwenge eyakato katujja banaye kanteremu akalanga ako Katemba yo tugimanyi tukulinze kamwe ne simanyi nze binkwatiddeyo nomula ebizu byendimu kubanze omuntu yenna alangibwa obwereere kimpisa bubi mu bulamu bw'ensi eno era namumanyi baganda bange nteekawo omubiri gwonna omuntu alangiddwa bwereere era amanyi mikwano gyange mumanyi Mande kasita mukutumiddeko awo niyo mulala awo Twaha muzeyi Kakobo mmanyi Kakoba nze nwanira nnyo omuntu alangibwa obwemage nga bwe tutambula nga obimanyi ebyabakiyamaani byebyo sina byenyoyayo nyongerako birala migadde salamu aleikum salamu warahmatullahi wabarakatuh olunaku olulala mbagaliza okubeera obulungi mwera